Bannayuganda bangi naddala bannabyanjigiriza ababadde balindiridde okuwulira eddoboozi eriva mu bakulira ettendekero lya Kyambogo oluvanyuma lwa kkooti okusingisa omusomesa w'ettendekero lino Dr. Aron Laurance omusango ogw'okukabasanya omuyizi. Olwaleero amyuka akulira ettendekero ly'e Kyambogo Profesa Katunguka avudde mu butongole n'ategeeza eggwanga nga Dr. Aron Laurance bw'ayimiriziddwa ku mulimu oluvanyuma lwa kkooti okumusingisa omusango. So gyebayita insubordination kwegamba obutakkiriza amateeka ekirala n'abula ku mulimu kubanga yadisappearinga kali appointments board nemusanga ng'ali guilty ku nsonga ezo esatu kati nesalamu mu guidelines zaffe za disciplinary bw'oba n'ensonga ezo esatu ze bayita gross misconduct kwegamba conduct eri gross eri major ate punishment yaayo eri dismissal kati appointments board nesalamu nemudismissinga from university service. Okugoba Laurance olukiiko olufuzi olwa yunivasite y'e Kyambogo bagambye nti lwatula ennaku z'omwezi nga 24 omwezi ogw'omusanvu ne lusalawo n'okugobwa olw'okusiiwuuka empisa. Kirala twamuyita ku appearinga before appointments board n'abula so gye bayita insubordination kwegamba obutakkiriza amateeka ekirala n'abula ku mulimu kubanga yadisappearinga kali appointments board nemusanga ng'ali guilty. Mu ngeri emu Katunguka ategeezezza bannamawulire nga Kyambogo bw'eri mu nteekateeka ez'okuyimiriza abamu ku basomesa baayo nga kino kivudde ku bbula ly'ensimbi olwa gavumenti okuwa Kyambogo obusente obutono. Katunguka agambye nti Kyambogo gavumenti egiwa ensimbi ntono ddala era nga mu mwaka gw'ebyensimbi ogwaggwa yafuna obuwumbi bw'ensimbi 67 z'agamba nti ntono ddala tezirina kye zisobola kukola mu kuddukanya mirimu gya yunivasite eno n'okulaba ng'ewa bannayuganda ebyenjigiriza ebituukana n'omutindo. Ate sente ze tufuna ziri mu matende two types waliwo wage kugamba ezisasula abasomesa waliwo ne non-wage gavumenti zebawa okukola emirimu ya university ate zino sente zetusasula part-timers ziva ku non-wage kwegamba bwe tuzijjako ezo sente ne tusasula abasomesa esente zetulina kulwaninga emirimu emirala ya university ziba zikendera. Mirimu ki gye njogerako? Kusasula amasanyalaze, kusasula amazzi, maintaininga university nga bweri, kujjako bino bya katolaba asbestos tugijjawo ezo zona sente. Twagala kupaintinga university labike bulungi ezo zona sente. Waliwo allowances zowa abasomesa ezo zona zigenda zikendera. Research naye ikendera. Kwegamba university operating optimally kubanga sente zo bazigenda wa kubasomesa. Eyo ensonga tugamba government itongere ku basomesa at least tuve ku 31% asatu mu ku 10 tutuuke ku 5 ku 10 atawo tube tukola ki to delivering services. Bekala kasadi